naimba nendeluka ngafunye oweddanzi nange ngamba bugami nti yalugudde yabanga alugula kubanga nolalironzize ko wano kakati waliwo kino ekisoko kyenjagadde okugabanako nammwe olwaleero okusimba omulambika. Okusimba omulambika kino kitegeeza okugenda bulambalamba, ogenda Masaka n'ogenda Buterevu nga tolinaako w'owunjukidde. Obuwunjuwunju bwe bukubo obutono obuva ku kkubo eddene oba olugendo n'ogamba ateka nkwate lino kiva mu kikolwa okuwunjuka. Awunjukiddeko awo, okuwunjuka kubanga kuva ku mulamwa ogubaddeko. Kale okusimba omulambika kino ekisoko kitegeeza kugenda bulambalamba nga tosose kuwunjuka, kati kasoke ngendeko eri egundi, kasoke nveko eno egundi. Nolwekyo okusimba omulambika oyinza okugamba nti tusimba omulambika tugende butereevu. Nolwekyo ekisoko ekyo olwaleero kye tusomesezza, mwebale kutwegattako ku Olulasange Online TV. Subscribe, share, like, comment. Bakumba mayo chanze.